Ababaka ba Parliament okuva mu bukiiko bw'eggwanga abeegattira mu kibiina kya Acholi Parliamentary Group basaba ekibba ttaka kikome mu bitundu byabwe nga batadde ne gavumenti ku nninga okutandika okusima amafuta okuva mu kitundu ky'Ennyoya kisobole okukulaakulanya ebitundu byabwe ebikyalimu obwavu obw'amaanyi olw'entalo ezaaliyo mu myaka gy'ekyenda. Ababaka nga bakulembeddwa mu Profesa Ogenga Tigwe balonze okubakulembera mu Parliament baagala ebitundu by'omu Acholi nabyo bituukanga ne ku mutindo mu ggwanga n'abantu baabwe okufuna emirimu basobola okwekulaakulanya. 945 million barrels of recoverable oil out of 1,200 and something million barrels are actually in Acholi. And for us, we see that as a God-given opportunity that the oil can help the country address some of the constraints that we have suffered due to war. And it is our wish that the oil begins to flow as quickly as possible so that resources can come to Acholi and we use it effectively. Omwanika w'akakiiko kano addongulira akubidde gavumenti omulanga n'ebibiina by'obwannakyewa okuvaayo biyamba abaana b'omu kitundu kino okusobola okusoma kibayamba okufuna emirimu egisobola okubabeezaawo. We come out to call upon the nation, to call upon the international community to consider affirmative action in the area of giving scholarship to the children in Acholi so that they also catch up with the rest of the country. Ate ye Minister avunaanyizibwa ku bigwa bitalaze Hilary Nek agambye ng'ebitundu by'omu mambuka webiri ebitebenkevu ng'ekintu ekibasumbuwa bwe bwavu era n'akubiriza abo bonna abasobola okukulaakulanya ebitundu bino bajje baweebwe ettaka nga bayita mu mitendera emituufu. Acholi sub-region is extremely peaceful. You can even sleep by the roadside until morning. Nothing will happen. The challenges facing us is now socio-economic transformation of the region, of the area. All of us here, we are all united. We are all in unison about effecting change, socio-economic change in our sub-region so that, at least our population don't remain poor and we catch up with the rest of the country. Minister era ategeezezza ng'omuwendo gw'abanoonyi b'obubuddamu bwekendedde mu bitundu bino ng'era basaba gukendeerera ddala kuba abantu bano boonoona obutonde bw'ensi mu bitundu ebibaweebwa nga bwe gwali mu disitulikiti ya Adjumani. In Adjumani currently, where they are settled, they've destroyed all the trees, most of the forest is gone, and we are pushing the UNHCR, United Nations High Commission for Refugees, to make sure that they reinstate those forests. They make sure that there's tree planting again afresh to make the environment recover. Kura Kingdom TV, Samla Hanifa amalindirire. This is Kingdom TV.